Olukiiko olufuzi mu kinywa ki NUP lutudde enkyala leero ku kitebe ky'ekibiina kino Makerere Kavule okukola enkyukakyuka ku buddu bwa gavumenti mu Paalamenti. Bano okukola enkyukakyuka kisinze ku ssemateeka wa Paalamenti. Abawulire obuvuga gavumenti olulagira okukola enkyukakyuka singa ekisaana ky'akuya oludda oluvuganya kiggwako. Okulembeza ab'enjawulo bakyusiddwa naye ng'okusinga dde embeerezi ebadde ku kifo ky'akuya oludda olwa gavumenti ekibaddemu Oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba. Era omubaka wa Nyendo Mukungwe Namusikiza Ssenyonyi, omubaka wa Nakawa East era nga yabadde ssentebe wa Kosasi. Akafuba Abogodde bakyakagenda mu maaso mu bakulembeze ba NUP era babaddewo obunkeke mu bano. Ekifo ekiba kisinze okwensa bannayuganda emitima kye kyakulya olwawula gavumenti nga kibaddemu abavuganya bano okubadde Mathiasi Mpuuga Nsamba abaddeko, Muhammad Mwanga Kivumbi w'e Butambala, Mende Lisego n'akali amaggwa wamune jowe Ssenyonyi akiwangudde. Mu kwogera kw'omukulembeze w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye bannayuganda okwebaza Mathiasi Mpuuga Nsamba olw'okukulembera obulungi oludda oluvuganya. Ze mu kaseera akazibu weebale olw'obwa Sseruganda n'okutulungamya n'okugabana naffe ekirabo ky'obumanyirivu bwo n'amagezi go weebale nnyo weebale ddala. Kyagulanyi agamba nti okukyusa Mpuuga tekitegeeza nti akakanyiziddwa eddaala wabula kabonero akawa omukisa abalala n'abokulembera mu ggwanga lyabwe. Enkyukakyuka eno gye mulabye olwaleero si kukakanya oba kugoba ng'abamu abatatwagaliza birungi bwe bayinza okulowooza. Eno enkyukakyuka gye tukkiririzaamu n'omugenzi Mandela yakitulaga nti omukulembeze ku ttipi owasingirira ddala okubeera owakabi ate walina okuleetera abakulembeze abapya. Ono era alina obugambo asibidde akulira oludda olwa gavumenti omuggya Jowero Ssenyonyi. Taba obere mugumu okyogeddeko nti weeralikidde, kituufu weeralikirire kubenga tozogenda okwambala nene nnyo naye tolina ensonga nyingi nnyo okubeera omugumu okusinga okweralikirira. Oweekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba mu kwogera kwe yeebaza abakabane wamuli bannakibiina kye olw'omuteekamu obwesige. Kozo obuvunaanyizibwa bwaffe emyaka ebiri n'ekitundu era situbejjusa. Njagala kwebaza bonna betutambudde nabo okwebaza mu ngeri enjawulo ekibiina kyaffe ne president. Ono era ategeezezza nga bagenda okusigala ng'awabula amudidde mu bigere. Jowero Ssenyonyi nga yaakulya olwa gavumenti mu Paalamenti omuggya asuubizza okutandikira Mpuuga w'akomye. Weewaawo nina essanyu naye ate nga ntunuulira olusozi bangalagadde oluli maaso gange lwe nnina okutabaala awamu ne bannange naye nina essuubi nti Katonda agenda kunsobozesa. Baba kulembeza olw'okubadde Shamim Malende emawo kigoye Ssempala Sajjabe n'abakulembeza abalala olwo byogedde ku nkyukakyuka empya. Olw'okuteekamu ttoketi yennyini ekwatagana n'ebyennyini bye nkola kye ngenda okutandikirako okusookera ddala kuteeka Uganda Human Rights Commission kuninga ku nsonga y'abantu baffe abaabusibwawo. Nene ngamba bulijjo nti ffe gye tuli aba National Unity Platform oba gye mbadde obuseera byonna bagamba ntuliko opposition naye situliko opposition. Nze njagala okubategeeza mu kulaba okwange tutegeerera butegeerezi gavumenti eriko kitegeeza nti kati bwe tuba tugitegeeredde erabire ku ffe naye yennyini munda esobole okulaba nti etandika okukyusa obukulembeze bwayo osanga ebintu bijja kukyuka mu ngeri ndala nnyo. Akoze nga waayo obukulembeze akikoze bulungi nnyo ekiragira ddala nti Uganda tukuze ekiragira ddala nti obukulembeze buba babukwazizeeko bwazisi time etuuka n'obudizaani nnyini bwo. Jowero Ssenyonyi ekyokuba leader of opposition kino kitula kiwangafe abavubuka amaanyi okulaga nti kati sawa zino tuyina essuubi naye bino tubadde tugira nti bano abaalinga batambula ne Dr. Kanokiza Besigye ate be bajja mu NUP ate be baali bawa kadzi kyali kyatumalamu amaanyi naye nze kati nganze Kayanja Moses kinzizizzaamu amaanyi. Ebifo ebyabikoleddwamu ennongooseza Mathiasi Mpuuga Nsamba afuuliddwa kamisona Paalamenti ekifo ekibadde mu Francis Zaake Butebi. Nambozi Bakireka afuuliddwa minisa w'ensonga z'omunda ekifo ekibaddemu Abdulla Kiwanuka Mulima Mayuni. Mende Lisego n'akali amaggwa afuuliddwa ssentebe wa Kosasi ekifo ekibaddemu Jowero Ssenyonyi. Ibrahim Ssemujunganda muna FDC afuuliddwa minisita w'embali ya eggwanga muno okugiteekerateekera ekifo ekibaddemu Mwanga Kivumbi. Haruna Luwangula, Delta TV, wane Makerere Kavule.